obubaka bwaffe tubuwadde abantu okutabagana. Oh no, buli awulidde obubaka buno seetaagana kumenya nti gwe gundi naawe gundi, no, bakiwulidde nga takolagana noono, obudde buno babukozese okutabagana. Buno bwe bumu ku bubaka bannaddiini bwe bazze basindikira bannabyabufuzi abali mu kwerumaaluma mu biseera bino eby'amazuukira ga Kristo. Kati akulira oludda oluvuganya gavumenti, Joel Ssenyonyi, ategeezezza ng'ekibiina kye NUP bwe kiri ekyetegefu okutuula n'omubaka wa Nyendo Mukungwe okumalawo okusikka omuguwa okuliwo singa waabaawo omuntu omwetegefu okubatabaganya. Tetunnamugoba mu kibiina, so n'okutuula awamu naki tetulina buzibu. Of course tuzze tumuyita mu meetings ez'enjawulo, twali pulezidenti yayinda NEC, Oweekitiibwa Mpuuga teyajja, pulezidenti n'ayita parliamentary caucus, Oweekitiibwa teyajja. So wabadde opportunities era tezijja kuggwaawo. So n'abagamba nti ate okutuula okututabaganya naki fe kyetulwanyisa tetulwanyisa Honorable Mpuuga. Kyokka Ssenyonyi akinoganyizza nti siba kusindiikirizibwa kusirika busirisi ku ebyo ebyaliwo. So tewali kutuula kujja kugamba nti kakati tutuule tuteese omukulu ono muleke mukangavula nga amateeka bwe gagamba. Tewayinza kubeerawo kutuula okwo kubanga ekyakolebwa kikyamu nga kirina okutereezebwa. Ono okwogera bino abadde yeetabye mu kusaba kwa Pasika okuyindidde ku kkanisa ya St. Yusuf Lugalama ekiwatule. Mu Uganda omuntu akolera ddala ekikyamu ate kye kiyitibwa ekiki ekituufu. Oli wadde ensimbi oba n'ebiroba za gavumenti n'endala kagaziddye nnyo baga nti gonjoyo mu kiki mugezi. Iyo mubaka wa Nyendo Mukungwe, Mathias Mpuuga, misa ya Pasika ajikwatidde ku kelezia ya Our Lady of Sorrows ekitovu. Misa nekulembeddwa omusumba w'e Masaka, Severus Jumba. Mu kwogera kwe, Mpuuga asinyizza ku by'embeera eriwo wakati we n'ekibiina kye ekyamuyimiriza ku bumyuka bwa pulezidenti bwakyo mu Buganda. Abamu ku butendeke bwaffe okusirika ge magezi. Oyogera omulundi gumu nga tuyogedde ekyamazima, tweetaaga okwetoolola nguudo za Yerusaalemu kuddamu okinnyonnyola. Kubanga oyogedde ky'omanyi ate nga kye kituufu n'ogamba ebisigadde obulamuzi obulekedde ensi. Bwe tunaagezaako ebiremerera, tujja kubeera bagambe nti omulwadde gwe bali tujjanjaba yafa. Mutwegatteko oyo tunaamuwummuza. Ate ku lutikko ya St. Paul ekako mu kibuga Masaka, Kanoni Nkambo Mugera avumiridde ebikolwa ebyobuli bw'enguzi. Enguzi nayo kumpi kati efuuse luyimba. Buli muntu yenna ayogera ayirwanyisizza enguzi mu bigambo, naye enguzi eganye okukola ki? Okuseesetuka n'okuba kuweeraga. Twejjukize lwaki Yesu yatufiirira, lwaki Yesu yazuukira, tumanye nti naffe tulina obuvunaanyizibwa obw'okulaba nti abantu baffe, kominte yaffe ebeera mu mirembe.